Olunaku lw'eggulo Palamenti ya Uganda yayisizza etteeka erikugira okulya ebisiyaga okubisaasanya n'okubiwagira mu ggwanga era nga mu tteeka lino akwatibwako ng'akola omuze guno mu Uganda waakusibwa emyaka 2 n'ebibonerezo ebirala. Okusinziira ku tteeka lino abantu okupangisa ekizimbe oba okuyingira ekifo ekisanyukirwamu nga babiri batambula bombi ng'era basula wamu ate nga bakikula kimu ne kizuuka nga bakola omuze guno wabula nga nannyini kifo tategeezezza baabuyinza waakuvunaanibwa mu mbuga z'amateeka. Etadde obuvunaanyizibwa era ekifudde musango eri landlord oba nannyini w'ekifo nti senga toloopa abantu balya ebisiyaga nga bali ku premises zo oba ozizza omusango. Kati ffenna tukimanyi nti obupangisa bufugibwa tteeka ddala, Landlords and Tenants Act. Parliament yakaliisa eno yennyini nyabakazi ng'okutta omuntu senga battira omuntu mu hoteeri yange nga yo si musango okuloopa hoteeri eyo nti nno battiddemu omuntu oba bakwatiddemu omuntu. Lwaki omusango gufuula ku ono atalina musango gwakoze nenti olw'okuba bakikoledde ku premises zo. Kakati lwaki ogamba nti nno lwaki tebameninga penal code nti bakwatira omuntu ku premises z'omuntu yenna bakwata omwana omuto naawe ovunaanibwa nannyini kifo. Singa omuntu akwatibwa ng'asomesa oba okusaasanya omuze guno nga ku nsonga eno bannamawulire n'emikutu gy'amawulire gyakuvunaanibwa era nga ku nsonga eno munnamateeka George Musisi agamba nti kino kyakuteeka obunkenke eri bannansi. Ne bw'aba omu media house yevunaanibwa naye bw'oteekako akazito nti bw'obeera nga oyogera olina okwegendereza kino oba kipromotinga oba nedda kitegeeza nja kwekomako. Bwe nkyaza omugenyi n'ayogera ekintu kibalowooza nti kipromotinga naawe w'omuli osobola ovunaanibwa. Actually media house so nze ndowooza nti kiba kyongera eriyo TV eziraga obuzannyo obulimu ebintu ebiyinza okuloozebwa nti oba oli bipromotinga kitegeeza nti oba ojja kubeera buli kaseera nga weekomako n'ogamba waayi kino kiyinza okunkweza. Abantu ab'enjawulo be twogeddeko nabo ku tteeka lino bagamba nti basanyukidde nnyo etteeka lino nti lyakutaasa abaana b'eggwanga. Alimu omuze ogwo nze ne baba musajja munange n'onkwatako ekikonokono mpulira ddala nga njagala nkukubemu osegera okuteekako ekikono sibyagalira ddala mukubirawo osegera wali embeera kati saa zino bintu byakwekengera olowooza kukutteko oba alina gy'alaga kumba akwegombye batutadde ku bunkenke. Ffe tulina abaana abato kati abaana abato balina ekifaananyi ekibi kye batambuliramu. Tulina obwana buli ku masomero ne basaako omukono ne balugoma mu Uganda lwa nsonga ensi ebeera ng'eyonoonesa okujja eri obusegwe mu buzungu ne bajja ne babuleeta wano. Nze kulwanga ate n'ekibonerezo kye bawadde emyaka 2 ndaba giba mitono singa olwo baba bamukutte ng'ali ebisiyaga. Bintu bingi bye tusobola okwekuuma nga tuba tuyambiddwako ebitongole by'ebyokwerinda nga poliisi oba n'abakulembeze abalala gye tubeera eyo. Bano era bagamba nti ebibonerezo ebyaweereddwa tebimala ku bunkenke obuli mu ggwanga ku nsonga eno. Abizizaayo emisinde gye byava ensonga eriwo endala ne bakukwata ng'olya ebisiyaga emyaka akalabba kakomyewo ku bali b'ebisiyaga mwe mwakomezawo akalabba mu ggwanga. Yandi yangu y'okusayiningako waba asayininga waba aligaana ne tukitegeera mangu nti yaganye oba yakkiriza ne tukitegeera naye ekibonerezo kye bawa nti myaka 2 kiba kitono. Ebibonerezo ebyo babyongere namu tebimala babyongeremu. Wegiba nga bataddewo myaka 10 bakola 2 oba n'obutaddira ddala bamuteeke ku kalabba. Munnamateeka George Musisi agamba nti Uganda yateeka omukono ku mateeka agakuuma eddembe ly'obuntu agafuga ensi yonna era ng'okusinziira ku tteeka lino lirimu ebituli bingi. Kitendeka abalala oba oliawo twali twetaaga etteeka ku nsonga eyo kaakati n'okubeera nga obuzito bwagenze nga bagenda bakoondakoonda ku mateeka amalala oba mu nsonga endala okusunga we badde baagala okukoma. Nze ndowooza kiyinza oleeta etteeka obuzibu ne weesanga ng'ate lyesanze mu kalipoka ssemateeka nate. Njulira paka mu kkooti ensukkulumu kati olwo bw'ogamba nti nno ekisooka tulina presumption of innocence. Omuntu yenna ne bw'abavunaanibwa obisiyaga ateekwa okuba ne munnamateeka alina eddembe limwe mu ssemateeka naye gw'ogamba nti musango kati kale katugambe kkooti emusingisizza alina eddembe okujulira terigibwawo era ajulira akola munnamateeka. Era tulabye emisango mingi nga kkooti eya wansi ekusalidde neddako n'ekikakasa eya waggulu n'ekwejjeereza. So kati olwaliro ogamba nti musango munnamateeka okuwuliriza omuntu w'ebisiyaga. So kakati nze ndaba nti awo baayise we bakoma. Ono agamba nti Uganda y'ensi etanneetegerera ku nsonga z'ebyenfuna era nti amawanga agagiwa obuyambi gandirekeraawo
nga geekwasa ensonga eno. Obuyambi bwali bujja mu Cancer Institute, bwali bujja Makerere mu research ne busazibwamu olw'ensi ezo zibawa nnyo obuyambi nga Norway ezikiriza mu mbeera eyo. N'olwekyo tujja kufunamu obuzibu singa Pulezidenti abateddeko omukono mu bintu ebimu. Kyova olaba nga tugamba nti abasinga ensi ezisinga ezibiweze zensinga n'ebyenfuna zisobola okwetenga ne zigamba newe mutuwa tutuwa ssente tusobola okwebeerawo. Naye nga mu buli mbiri yonna tulina okwesiba ebbiri bwe libanga nga lifuuse etteeka twaliwo ebintu ebijja okukosebwa ebimu bye twali tufuna okuva wabwe. Ebbago lino Paalamenti emaze dda okuliisa nga kati Sipiika wa Paalamenti yasigadde okuliweereza Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni okuliteekako omukono. Olwo nno lifuuka etteeka era nga ssemateeka w'eggwanga mu ennaku 6 nga singa batakikoze Paalamenti yaddembe okulikubako akalulu n'eriyisa. Omulangira John Moses yakusakidde eggulire lino ku Rocket TV amalindirire.